nnyo ddala eggwanga okufiirwa Sipiika wa Palament ekkumi n'omu. Bino bye bimu ku byafaayo Gagano TV byesobodde okutuusaako. Jacob Oulanyah abadde Sipiika wa Palament eya Uganda ey'ekkumi n'omu, yazaalibwa mu disitulikiti y'Eggulu nga 23 ogwokusatu 1965 omwami Nathan Lokoli n'omukyala Karen Atoni. Yasomera ku masomero nga St. Joseph's College Laibi, Dr. Obote College Boroboro ne Kololo Senior Secondary School. Mu 1988 yagenda ku kasozi k'abayivu e Makerere. Mu 1995 yafuna diguri mu by'amateeka okuva mu Makerere Law School. Yayingira ebyobufuzi mu 2001 ng'afuuka memba wa Parliament owa Omoro County mu Gulu District. Yalondebwa nga Sipiika wa Parliament ey'ekkumi n'emu nga 2004 ogw'okutaano 2021 oluvannyuma lw'okuwangula eyaliko Sipiika Rebecca Alitwala Kadaga. Yafuna obulwadde obumutawaanya era n'atwalibwa mu ddwaliro mu America nga 3 ogw'okubiri 2022. Afudde olunaku lwaleero nga 2 ogw'okusatu 2022 nga mikwano gye kigamba nti kansa yamusse owa stage 4. Omukama amuwummuze mirembe. Lindira ebiddako ku Gagano TV enkya.